kumanya yagalate bwo kumanyira yangu wano wani yangu ya kuba musajja wali wano mukuru wanga agenda kukuba kuba muri kimu mtu vi ku YouTube subscribing likinga commenting sharing video nonye wa pranking right now we are sama we damu elio aliwa Jesus. Fula come simo ngabule. Kodi kwata nyobulechi. Yeba liko sewa. Kale sewa. Mukamange bale sakunda bya kuchikube chida mtown. And change for that what's going on. Hey, so kola si. Nsabo mpeme da chikemu waliwo mwa myankubide wan katuno nyate wa makulu. Mama nange nyaga mmutegeza. Ya basajja twaba tabakola bibaga. Koja. Kojale kera we bintu byokunti satisa nako we bintu byokunti satisa tole tarugezi gezi go wano ah ebe byabo yaye bo sagala kubitegera kuwa bo bamuyaye nafe twali kaba yaye na ye konti sana buyaye bo nkugambe sagala bintu byakunti sana buyaye obani ana abasonyi wabana owe mula oliwa samu tukirizibwa chogamba oli mukunda ba byasama agambye ki ndi wano ne mukulu wanga yamba de enkofira ya ruedi byasama ani mukulu oyagala kumanya no ali ayamba de enkofira ya ruedi wabotu laba jangu toina nino chosobola kola nze nkubulira yo ebe byokanga ka abude wa amajambi atwagala bala badanawe amajambi atwagala bala badakati mbo obujambi obujambia toina byokanga kanga nawe Wabasongola jangu yamba de sati ya bulaka ali ko Manchester. Yono yenyini. Yo. Uno wana yamba de sati ya bulaka yangu wa. Koye jogo. Nkoye. Yangu. Continue. Yangu wa kubanga ya. Samwa. Obusungu ali nabunji yeta ina bya yagala kumanya. Yagala te bwo kumanyira. Yangu wano wani yangu ya kuba musajja wali wano. Yasama. Mukuru wanga agenda kukuba kuba muri kimu. A few moments later. Uno yangu wa yono yenyini yangu wa uno mkulu wa connecting can it happen I can't accept that yangu wa andi baddo yangu kubanga uno omchalo lyeyo nayenga ne mu nsonga yo mkwano tewali runaku wadeda chike mu bwete je waliokedde ku machano tandiko omwamiwo oba no musabo mkwano mungereri romantic Golowoza kimu wakwata kikwate omwami yaino kutandika omwami yaino kulaga nti ayagala sex omwami yaino kulaga nti kati yetaga kwegatta nena woliawo ogamba omwami wange tachandowozaako akulowoze coach nchimanyi tomanyi bukodyo bulala busobola kuletera musajja kulowozaako tomanyi bukodyo bulala busobola kuletera musajja yali yadduka okuddamu okkoma ojoli nga akunoonya nayenze nakukoledde vidi yemu nga nkusengekedde obukodyo bwonna bw'osobola okukozesa onooleetera omusajja okulowoozaako buli kaseera mu ofiisi ye wawona waabali naddamu okulowoozaako naddamu okufaako naddamu okuwa ekitiibwa nga bwe yali akikola mu kusooka Gwagamba nti obukodyo obusobola okuleetera omusajja okuddamu okulowoozaako okufaako okwagala obumanyi gwe tokirikingawo gwe tolaba vidiyo eno naye gwagamba nti tomanyi bw'osobola kuleetera musajja kuddamu okulowoozaako kuddamu okwagala kuddamu okufaako kuddamu okuwa kitiibwa gwe ngamba kirikinga vidiyo eyo kirikingawo wansi ogenda olabe vidiyo eno oyugwe obukodyo bwonna obw'enjawulo obuyambye abantu bangi Bwe nakutegekedde, bwe nakusengekedde, obugenda okuleetera omwami w'oyo yadduka. Okuddamu okulowoozaako, okuddamu okuyaayaanira, okukomawo gy'oli n'akulaba nga gwe mukyala wekka atuukiridde era asaanidde okubeera mu bulamu bwe. Kiriki nga kati, olabe vidiyo eyo, osobole okuyiga bukodyo ki bw'osobola okukozesa okukomyawo omwami wo oba okuddamu okuleetera omwami wo okuddamu okulowoozaako. Kiriki nga kati kuba kano kalango kayitawo buyisi. Saagala ekiseera kituuke wejjuse ogambe nti kala akalango nakalaba singa nakabikula singa nakirikinga singa nalaba vidiyo eno ng'akaseera kagenze ng'ekiseera kiyise. Kiriki nga kati genda olabe vidiyo eno oyige bingi n'ebingi byonna bye nkusengekedde n'obukodyo bwonna oddemu okubeera n'omwami wo. Nga kyalowoozaako kimu ku nsi gwe.